mukolo gomteke kofe tuogere anan akati okunga kuwedde tuino omula kutandisa okwetegekera ogutandisa obunya ate gwani bwa nolungujja Sumba Bugingo twarangide ku photoshoot Mpeka teka zemba gazituse. Wako kuchera kule karukwari kwa mgwari kwa mpola. Na igu ye mbagi la wike unya. Kateri tugenda kola tuti. Simanyi mwemu na amanya ndo za tuna agenda mteka na inga kuko. Kakati wano tutani kide. Mzani kide photoshoot. Nia vitu ya vigo wakuru banna. Nae, buli msaja at some point, inga kuli dedara ya alifinye yoko omu walo mtu. Na kuzako obuto. Katuegula wa miaka habidi mweta. Na yoko alaga wa wazolo buholibo, na abujeo na abukubensi. Nani fanyo mjisinzo kunyo mila kino. Wambi. Nese mbaka isa biru njibiele neza, abantu wa bega gala siwa ina ako mzivu. I know love is beautiful. Na yesu katuna ya tuonda social media. Wembada wengu ideka video kwa nenga ama angalu tete kikira guli yomu kolo. Wachine kano sikaba jukiza keme vega kama msumba yari ayo gera. Tulimu mulembe nga muzimu nyo. Omutu guavu dena yebu mgavu. Tamu fako, tamu agala, tamu samu chitibwa. Zibunyo omuntu gwavu dena ye mubwavu tamufako tamwagala tamusamu chitibwa abasumba bangi abata kubwala omuntu abakazi bebali nabo muchinana mwetanu chende tebali nomugo batunulire batumira kumuno obwalo bwakaje mukwaya naba mubagubiye akutege ekisango shanga abasobola okugatwa omulala Yagala obutuukirifu onolaba omukono gwa Mukama ne wankubaddenga ebintu si byangu naye remerako yagala Katonda naye anaakwagala ayagala abamwagala ate okumwagala kugondera biragiro bye yayagira nti buli musajja n'omukazi omu gukola emirimu omuzimu ogubadde guyingiridde gwagali n'ongaomuntu akulembere kanisa ng'alina abantu beyakagati empeta babiri bakyatambula mu nsi babiri nga bakyatambula mu nsi nga wabagate mpeta elango subira nchogena mkuru ateba nyiki mkutunde chifuta chabwe nomula bangatambu za katambike mbaga buli alaba kaso mroko wa mkaziwe ngobo moyo kubade kugendo kwa ulamaka nga bakulembeze beba chitandise nyamba kotu kusazimu Erinya lya Yesu limusiba waguli mu musajja omu n'omukazi omu mirembe na mirembe kiberewo bwe kityo omwoyo ogubawula gufe nenga gwo gunafa Okay, this is so I don't know chema ekyokwiga kyendaba mweno video okwekubenda obwo ko kubeerawo toberanga muntu ayangu ojjajinga tomanya Stani lera konko nye uo semo, enchaja konko ne wange. Anya gani tisitani? Ye wali. Kuwata wiza kwanga wayo gerebi gambo ebi. Oba aga seka gati. Kuwata kwanga wayo gerebi gambo ebi. And you're doing exactly what you did. Waleo inago komerera, sawa wainu nga chiri uo. So, makaga munowe, situation ya munowe ino uzuwe tu usemu. Toyangu wa kugatiriza kujajinga, kufayo kogera as if gwe olikazini waka tonda. Sirika embera jirabe yitene uwo tisobolo tuka. Kale. Nze ngambe chendo chemu. Mkama abakuma. Urutambula. Urutambula mu ba celebrity.